Okusiika Chapati gwe gumu ku mirimu eginyoomebwa wano mu Uganda, wabula nga gukozesa abantu bangi naddala abavubuka. Kino kye kiwaliriza Gavumenti okulaba ng'ekulaakulanya omulimu guno. Okusinziira ku Minisita omubeezi avunaanyizibwa ku by'obulambuzi Godfrey Kiwanda Ssuubi, Chapati zino zifudde Uganda eky'obulambuzi era ng'abantu bangi baagala okuziryako. Ffe ng'aba Minisita ya Tourism tukwataganye nabo wamu. Twagala okubategeeza nti eky'okulya kino twagala kipromotinga mu ngeri esinga okuba ennyonjo. Abantu baffe abakikola bakikoze batya nga bayonjo. Kisobodde buti okuba nti omuntu agenda okukirya, agenda okusembayo, agenda kulya Rolex nga nnyonjo bulungi. Bw'abanga akola bulungi asobodde ate okuba n'akabaketi kateekamu ebisasiro, kateekamu ebisusunku by'amagi. Asobodde ate okubeera nti ebintu bino kwakolera Rolex bikumibwa nga biyonjo. Omulambuzi wange avudde mu UK, avudde US, omulambuzi wange avudde Mityana, omulambuzi wange avudde Masaka, azze ku mupiira gw'amasaza ng'ayagala okulaba Rolex zonna bazisiisa okwetoola ekisaawe kye Nakivubo ziri awo, ayagala okulaba nga bagisiise bulungi eri mu mbeera nnungi. Bw'abadde ng'atongoza ekyokulya kino ekimanyiddwa ennyo nga Rolex, Kiwanda ategeezezza nga bwe bagenda okuzitambuza mu ggwanga lyonna awamu n'ensi yonna. Ng'ennaku z'omwezi 21 tugenda kutongoza Rolex zaffe ku museum, naye nga tunatuuka ng'ennaku z'omwezi 18 tugenda kusavinga Parliament enkya. Tugenda kusavinga Parliament nga bwe ngenda okusavinga leero wano. Tugenda kusavinga Parliament bamanye Rolex zaffe. Twagala okujambaza akabonero ka Uganda. Kyova olaba olwayo nvuddeyo ne flaga yaffe ne ya Uganda. Kwagala jambaza akabonero nteno Rolex yaffe nga banna Uganda. Fast food endala zonna gye zitandikidde nazo bwe zitandika. Omuntu yenna ayinza okugijesooka n'agitwala awalala. Twagala kubategeeza nti eno Rolex y'abanna Uganda kubanga esobodde ennaku ezo yatwala n'amawulire ga CNN okuba nti eyogerwako nga ekyokulya ekisingira okwanguyira abantu. Enteekateeka eno Gavumenti egikwatidde wamu n'abantu ab'enjawulo naddala abo abamanyiddwa ennyo mu mulimu guno. Twagala bizinensi tugikube abantu mu maaso nti nga bw'olaba Rolex eyo, Rolex ebbanga lye yatandika abagikola bava ku streets oba enguudo z'ejjinja ne bajja mu nguudo z'e Kampala banoonye ssente. Kyova olaba nti 9/10 bonna abasinga basoga. Chapati zino zikolebwa mu ngano era oluggya ne zikubibwako amagi, ennyaanya, emboga n'ebirungo ebirala. Era ng'oluggya ekyemisana, ekyenkya oba ekyeggulo kiba kiwedde. Abakola omulimu guno bagufunyeemu nnyo ate nga n'abazirya zibawoomera. Naye nga ffe tukyasingayo okukola Rolex ennungi ate ez'omutindo ate n'omu buyonjo obw'amaanyi. Rolex zino ze tukoze olwaleero tukozeemu Rolex ez'emboga oba vegetables, then ne tukola Rolex ez'amagi made out of egg omelette, then ne tukola ne Rolex eza vegetables nga temulimu wamu n'eza beef. Nsika Chapati, Rolex, pizza, nfumba ne pilawo wano. Birungi byenfunyemu. Esente nyingi nnyo ate abantu babyetanira nnyo. Pizza asinga wano mu Kisenyi. Nze kulwange nganze Rolex enkolera. Kubanga Rolex amagi abiri ne Chapati bbiri ziba za 12,000. Engula kuno kipa ya soda mze 13,000. Tegeeza okulemerera akakaaga ndi amubiri mbaze bize 13,000. Ayina obudde mba mu savings. Kaze musanga abali Rolex. Chapati zino zisinga kuliibwa mu mawanga ag'Abuwalabu era nga wano mu Uganda zaaleetebwa Abawalabu abasuubuzi naddala Abayindi abo abazimba oluguudo lw'eggaali y'omukka olwo n'abaddugavu ne baziyiga. Hairat Nakaweesa, Kingdom TV, amalindirire. This is Kingdom TV.